ambara kumpambu sino ndi barodi tuzambara naifuli luno nzemburo kujambula nsigale ntio akasivuga jimbe wange nejanyuliro kugala wenju mtale nesingende wentio omukama yali manya ye nayate wengira nkuba moko nende nkaluulira ani oyo wote yabisoba nga muto ekanga wawo mamama nsempala budde bannange nzogenda za sikyatunula nayo olwagazibwaga kwangala tto okutubuuza.